Omulungi atulaba, nkwaniriza nnyo nate mu kadde kano we tukutuusizaako alipota y'embeera y'obudde nga tukolaganiramu ne Star TV, emmunyenye y'eggwanga. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Newankubadde nga akasana kakyagenda mu maaso n'okwaka, wabula we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero, Tororo yabadde ewezezza millimeters 2.9, so nga ate mu Kampala lwafuuyiridde. Bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe olwaleero, biraga ebitundu ebyo ebiriraanye olubalama lw'ennyanja Nalubaale, obudde bubadde bwa kiddedde, so nga ate byo ebifaananyi ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa biraga omukuubo gw'enkuba gwongedde okusaasaanira amasekkati ga ssemazinga wa Africa, ekireetedde enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu mu ggwanga lyaffe. Katunulireko ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya. Tusuubira ebitundu ebyo eby'omu Arua, okwo kw'ossa n'ebyo ebitundu ebiriraanye olubalama lw'ennyanja Nalubaale okubeera n'oluwandaggirize. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebira tubisuubira nti nno akasana kajja kwaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno esuubirwa okukyuka era olw'eggulo tusuubirayo oluwandaggirize mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, era nga ebbugumu erya waggulu mu Kotido lijja kuweza Celsius 29, so nga ate mu Kampala n'ebitundu ebiriraanyewo tusuubira ebbugumu okutuuka ku Celsius 27, era ng'obudde tubusuubira okubeera obw'omukalwe. Byo ebibuga ebiri emitala w'amayanja, Lagos, Addis Ababa, okwo kw'ossa ne New Delhi, tusuubira namuttikwa w'enkuba ng'alimu n'okubwatuka okw'eggulu. Ebyo bye tusobodde okukugira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne Star TV, emmunyenye y'eggwanga. Nze Lubega Michael.